Ewa. Abarubale. Muweleze Bajjajja mwemu n'amaanyi ga Bajjajja mu Munsozi. Obuyinza Munsozi gye buli. Amaanyi Munsozi gye gali. Munonye ng'obuyinza Bajjajja mwe Munsozi. Muze amaanyi ga Bajjajja mwe wansi. Muyagale. Tolinda kugenda kugula muti gusinga. Ogule ekisinga. Lwaki mwagala okole nnyo ebisinga amaanyi? Njagala nkole ekyamaanyi ekisinga ekya gundi. Njagala nkole ekyamaanyi ekisinga. Omuntu bw'ati atuuka n'ova mu bulamu bw'ensi nga talina ky'alina. Muwalampe ensozi, mukole ensonga, muggyeyo amaanyi ga Bajjajjammwe. Obuyinza gye buli mu nsozi, obuyinza bwakomawo emisambwa weegiri gyadda. Mugende mutaanye ensonga muggyeyo amaanyi ga Bajjajjammwe. Osobola okuba ng'osobola okwewanirira bw'oti n'otambula ng'oli mugumu, muleme n'okwekwasanga okuba bbanga buli lunaku abasawo okubabba, abasawo batubba, abasawo batubba. Banaakubba mpaka ddi? Banaakubba mpaka ddi? Olina kumanya nti lubaale mu nsozi gy'ali, amaanyi mu nsozi gye gali, obuyinza gye buli. Mujje mugende mukole ensonga z'abakulu. Lubaale aluma. Lubaale aleeta buli kikemo. Lubaale aleeta buli kigezo. Mugenda kwavuwala. Mugenda kusekererwa ng'ensi eno nga mutambula muti nga musiikina busiikinyi ng'embuyaga. Mugenda kusekererwa. Omusambwa gibasembereza entaana mu maaso gammwe. Emisambwa gisembeza okufa kwammwe. Emisambwa gyagala okubasuula malalu. Lwaki tosituka? N'ogenda n'okola ensonga z'olina okukola. Mwe munaabeera nga mutya ensonga zitandika nti tutya okutubba, omusawo ajja kunziba, banziba egindi. Bw'ozaala omwana n'afa toddamu kuzaala, era oddamu n'ozaala. Oli aba awedde azaaliddwa ate n'amala n'atwalibwa. Kati baba baakubba, era ddamu oyimuka ogende okola ensonga. Luba wali tolaba, fuba okulaba kati ozibuka amaaso otunule. Kubanga lubaale gyali mu nsozi bantu bange. Era obuyinza gye buli ogenda n'obutaanya n'odda wansi jjajjawo nnaku ennambiko gy'otambulirako. N'owona okulimbibwa n'otuuka ku musawo omuganda okukolako ng'omuntu ndi abutunuzibwa nti ne webaka wali n'omanya jjajjawo n'agamba va wano oba tuula. Ajja kola oba taakole. Abantu kibanoonya kati. Omuntu agenda n'agula ejjinni ng'aliretedde kumubeerako, kumukuuma, kuma bizinesi, kuma mirimu gye na bulamu bwe. Nga ne waba alina walaga amanya. Enkya togenda. Onogo jogenda saabuziti. Nga ali bw'ati. Kati mufe wano Uganda zaabu. Buli kimu tukiina. Ne bwe batabanga oli Muganda yeka. Yeka buli kika kiina ebyakyo. Buli kika kiina ebyakyo. Buli omu aliko obuyinza. Bw'asobola okukolera ne bufuuka zaabu. Nze nsobola okuba nga ntegese gye ndaga oba enkya. Nenzira waka wano nga sina nambulidde jjajja wange Kawumpuli n'angamba naye nja togenda. Genda saba bweziti. Oba genda oluddako. Kati gwe n'oba olina ky'oteze mu kkubo nti nnakisanga. Sisobola kisanga kuba ndiko amaanyi ga Bajjajja nga agakola ki? Agankuuma. Bwe mba ntandise mulimu nnina okumanya kwenfuna nti oludde ogukuleke tegujja kukola. Tandika guno. Ndiko okumanya kwe nnakolera ebbanga ne nkufuna. Bweba mbeera mbi ng'eno enzijira. Era omusambwa nga gukugamba weetegendeze nno obudde buno si bulungi. Olina ensonga ezijja otuuka era ne weekwata bulungi n'olinda. Bw'oba tebutuuka onaakuwa enkola n'endagiriro ne biyitawo. Bajjajja baliko obuyinza era babulina. Ate nga lubaale atambulira ku ffe bantu. Naye oba tonna bakumanya nti lubaale atambulira ku gwe muntu, lubaale agenda kwewala. Lubaale akwewala, bw'amala okwewala, tosobola kusigala kye kimu. Lubaale wabanga yakwewaza obulamu bwonooneka. Abalubaale mu budde bwe tulimu, si budde bwa kuddaawo kuba na ssente kuzoonoona. Tetuzirina, tulina okuweerera abaana, tulina okukola obulamu obutambula mu maaso. Kati bw'onoobeera nga gwe weesulika ng'otya okuba nti
Oteeka mu kintu okuwonya ekigo kikulu mawoza. Ate bajja kunzira. Sente zange zijja genda. Ate banyoye. Nakuwa n'abasawo. Tolina kye wabakuwa kubanga abasawo. Bakubba mu kubba kwabwe ne weetamwa. Kyokka ate era ekikuluma tekivaawo. Tusigala weekiri. Kati awo ekituufu omuntu oba olina kubivaako oba oba olina kweyongera mu maaso. Kola ng'omanyi nti by'okola bibyo. Lubaale tebamukoppa. Lubaale tebamuyigira mu buyigizi. Omuntu atambuza ensonga za bajjajja era ziba zimuliko. Tosobola kugamba nti ggwe okoppye obukoppi. Oyize buyizi. Kubanga walabye jjajja maama Nalongo Kawumpuli atuula ewuwe ne bamuwa kino ne bamuleetera kiri ne bamuwa kiri. Lwaki lwaki ggwe weesimisa nze omanyi gye mpisa okutuukaawo. Kati ggwe oba toli musawo oba oli mu kwegomba bwegumbi. Abalubaale abo lubaale baaluma. Lubaale talina ndwadde gy'ataleeta. Endwadde zonna. Kabaka aleeta endwadde kuba wuli ewalumbe. Aleeta ennyimbe zonna. Gy'ayagala gy'akuwaako. Ate bw'oba otambula ku mulubaale kiba kifaana ng'eddogo. Buli omu akutunuulira abeera amanyi baakuloga. Buli omu abeera alaba ddogo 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 ddogo. Naye ng'ekituufu lubaale yaakuluma. Ne batuuka ne bagamba newankubadde empewo empewo nga zikola ebyo munnange zibikola bulungi nnyo. Lubaale aleeta ebirwadde buli kirwadde buli ndwadde kuga buli nsonga. Tulina obuwangwa bwaffe tukimanyi obuwangwa tubulina buli kika n'ebyakyo. Naye mu lwaki obuwangwa bwammwe bubalemye okuttaanya okuddaabiriza ne mwegomba obw'abalala. Naawe mu nsi osobola okuttaanya obuwangwa bwo era n'ofunawo essanyu nga tutawaanye na kutambula kuva mu nsi yo. Ky'ogamba bajjajja bo bonna bonna baamala kuva mu nsi yaabwe okufuna emirembe. Baakola lubaale waabwe ne bakola ensonga zaabwe ne bazitereeza. Ate kati ebiseera ebisinga kati omulembe guno lubaale gwe tuliko bajjajjaffe baali baakola obukalu. Obukalu obwo okubusumulula ozze lubaale mu mbeera ennungi busobole okuba nga mwogerezeganya ne bajjajjaabo bulungi. Gy'emikolo egyo gy'ojja okola. Bajjajja emikolo gye bakuloosa gye givaamu ekyo ekiba kyabulwa akisobola. Bamanyi okugamba bannange kiri ekiri baffe kyabulwa omuntu yenna akiwangula. Tewali yakivulwa. Ggwe gwanyini kyo gw'otamanyi kukola mikolo gy'olina kukola. Omuzzukulu tava mu magongo gwa jjajjaawe n'agwa. Jjajjaawo muyina takuvangamu. Senga yakuvaamu senga wafa. Kyekiri kye tugamba nti omuzzukulu tava mu mugongo gwa jjajjaawe n'akola ki? N'agwa. Oba ali ati oba ali ati jjajja asigala muyina naye bw'ava ku muntu aba alina kufa tasobola kubeerawo bw'aba avudde ku mugongo n'agwa ku mabega ga jjajjaawe. Senga obadde ogenderedde omutwe gwo kye gukugamba. Osobola okugwa kubanga n'obubaka mu buloota naye ne buli kintu kyajjamu embeera. Obubaka bwajjamu obufere obusomesa bwajjamu obuyaaye. Buli kintu kyajjamu embeera kugamba era ggwe oba olina kwegendereza by'okola ki? By'okola. Bibaale mu nsozi gy'ali, amaanyi gye gali, olina okutambula oggyeyo jjajjaawo, oggyeyo buyinza bwa jjajjaawo, okole enteekateeka oba yasuubulanga manda ggwe oba otunda. Oba jjajjaawo yatundanga matooke ggwe oba otunda. Oba yatundanga bumonde bwe obutunda. Si buli muntu agenda okukola ensonga zino nti aba musawo Muganda. Ekyo mulina okukimanya abasamira ensonga zino. Era abaweereza ba bajjajjaffe. Si buli attaanya nti aliba musawo Muganda. Kubanga abamu mutya lw'ekyo. Buli muntu alina akabimbi ke bwe yakalima bwe kaatambula. Kubanga ne bw'ona atya okubikola ng'ate biri mu nnyumba mw'osula. Biri ku ggwe. Oba ogenda kukola ki? Bannange lubaale aluma. Lubaale akuluma ng'omusana gwaka naye ng'owulira enkuba ekkuba. Lubaale aluma ng'enkuba etonnya nga gw'owulira omusana gwaka.
nubera ngofuse ekyenyinyalwa. Utambula n'omuntu n'omusanga nga lubaale yamulumye. Ng'embeera egyalimu nga yafuuka kyenyinyalwa. Bamanyi okuvunda mu mbuto. Bw'ayogera bw'oti n'otunula eri. Oli nalwala omuze gw'okufuwafuwa mu bantu. Nga lubaale amuluma. Yamuteekamu ekivundu mu lubuto. Abantu ne batuuka okubanga gwe bakulabanga ekizibu. Buli omu ng'akufulabanga ekyokuyombeza. Lwaki temwefaako? Mwefeeko. Otambudde mu basawo. Otambudde wano nawali bikulemye. Ogezezzaako buli kimu kyonna bigaanye. Kimanye ggwe ogenda kwejjanjaba wekka na mutwe gwo. Omuntu bw'olaba nti watambula wano n'ogenda ew'omusawo oli n'akulema, n'ogenda ew'omulala n'akulema, n'ogenda ew'omulala n'akulema. Mbadde njagala okimanye nti ggwe lubaale yakuluma. Nga tonnabakuba kwasabasawo bano kukubba, kimanye nti lubaale yakuluma. Bw'ogenda ew'omusawo oyo ye yakolako munno mukwano gwo gwe walagirira, naye gwe watuukayo lubaale ggwe n'olemu okuwona. Kyokka ate banno b'osindikayo bo bawona. Otuuse n'ofuna entondo ku banno n'olowooza nti obagwa omusawo byabakolera si byakukolera ng'ate gwe wabasindikayo. Byakukolera byabakolera mwenna kyekimu, naye ggwe lubaale akuluma. Togenda kutereerera kaalo katono. Ggwe n'olaba nga buli kimu kyonna otambudde abasawo bw'otuuka okubabala oweza ne loole. Naye totereera. Owooza abasawo banzi ba ssente zange zaggwawo ddi? Ggwe wali owaayo zaaki zonna? W'otambudde kwasooka bikulemye, otambudde ku mulala bigaanye, otambudde kwazzeeko bigaanye. Lubaale akuluma. Abasawo nabo kati baafuuka kizibu, oba ataddewo omulimu gw'okufuna ssente. Ye basawo batono abali ku nnono. Mbuye yasindikwa musambo agenda okole batono. Awo sanatambuza ensonga z'abakama bange bansiibula, ndi wano nzitaanya, wuwa batono. Ndi wano nsawula, batono nnyo. Abantu abasawo abamu bali ku malya nsimbi nabo banoonya kawugo okubeerawo. Kati bw'ogwa ku abo, yakugamba nti sijja kusobola era ajja kugamba yii nkola. Kati ate ne mu lubaale waffe ono ow'ebirooto, oli bw'amanya nti bantu abeetandetanda babikire bakolyayo kino. Kalina we bw'ojja ng'atandika wali ng'akola mukutu gwe nange ndi jjajja ng'atandika kukwata bwongo. Kati ebintu by'ogamba nti nakola nakola saabifuna mubiveeko. Mukole ensonga zaatuke, mukole ensonga zitambule, kusobola okuba ng'olabawo essanyu. Lubaale abaluma naye mwebuzaabuza. Lubaale waba akuluma ng'akuleetera ebintu ng'ebyo, fuba okulaba ng'olina bittaanya kubitereeza. Bweza nnyo, bweza ddala.